Mugamba mutya mumwe abali ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugere maaso naje gatako kigenda kuba kirungi n'ekirala likinga video kati onako lwaleero mu abakyala nammwe abaami naddala ng'obadde oyagala okweweeza engalo zo nkuleetedde liquid soap kano kalungi nnyo mu kweweeza engalo mu kutereeza skin naddala okuzibukula obutuli obubeera ku lususu. Liquid soap ako koolaba kayitibwa Blue King kalungi nnyo kagenda kuyamba kaweweeza engalo okasiiga mu ngalo noweesikasiiga mu ngalo n'okasiiga mu ngalo ne ku lususu kwennyini omubiri gwonna osobola okukanaaba naye ng'okanaaba otya so tunuulye ekyomu ngalo ndowooza okalaba tekalinga nga liquid ono owa bulijjo tekalinga nga liquid soap ono owa bulijjo waffe okalaba bulungi nnyo kagumu kalungi nnyo bwe okasiiga mu ngalo bw'otyo engalo zo ziweweera zigenda kuba ziweweera bulungi nnyo okitegeera bw'otyo bw'olina okukeesiiga mu ngalo okeesiiga bw'otyo n'oyitawo eddakiika 5 n'okanaaba mu ngalo okitegeera si kirungi kaleka mu ngalo n'ogenda bugenza kirungi okanyige mu ngalo bw'otyo okanyigire mu ngalo okeesiige mu ngalo zonna bulungi nnyo kaweweeza bulungi nnyo engalo bulungi ne ziba nga mpeweevu bulungi nnyo ako kayitibwa liquid soap kalungi nnyo okafuna ojja kasanga mu supermarket ketegeeze bulungi ojja kasanga mu supermarket kabeeramu nnyo bbeeyi yaako ekyo kiri kikopo kimu oba half liter eyo eri half liter egula nusu 7.5 eyo gy'olaba jjukira ono waffe akadomola kalamba akalita 5 ono waffe wa 8 abalaba mutunda mutwalo naye kano just ekikopo kimu kya 7.5 ekyo bolaba nti koka bbeeyi yako eri waggulu mukko olw'ensonga kalungi nnyo kaweweeza olususu kazibukula obutuli obubeera ku lususu singa obeera oyagala okukakozesa ku lususu ku mubiri gwonna osooka n'onaaba bulungi nnyo ogenda nako bulungi mu kinaabiro olumala n'okanyigira mu ngalo n'okeesiiga omubiri gwonna n'oyitawo eddakiika nga 2 n'oddamu omubiri n'ogunaaba omubiri ogwo kugenda kubanga obutuli bwonna kwegamba bweta nga buzibukuka bulungi nnyo kalungi nnyo kayitibwa liquid soap kalungi tekakolebwa muno mu Uganda tekakolebwa muno kakolebwa bweru wa Uganda naye nga kalungi basaamu chemical ez'ennungi za bibala ngwe mumanyi nti ebiseera ebisinga ebintu byonna ebijjanjaba emibiri egyo ebyo ebiweweeza emibiri biri mu bibala nga bolaba ekigaji enniimu micungwa biki ebyo kati ako bakasaamu bulungi nnyo ebibala ebyo ebiyamba ku nsonga y'okuzibukula emibiri obutuli ng'ate jjasi okeesiize bwesiizi oba ng'okanaabye bunaabye tolina kaleka ku lususu n'ogamba nti kankeesiige bwesiizi ng'ebizigo ogende si kirungi kalungi kwegamba kirungi n'okeesiiga oluvannyuma n'okanaabako nga bwe nkugambye osooka n'onaaba bulungi nnyo n'otukula ng'okyali mu kinaabiro n'okeesiiga omubiri gwonna olumala okeesiiga omubiri gwonna ne mu maaso wenna oyitawo eddakiika ng'emu n'oddamu n'oweeyira amazzi n'okanaaza ku mubiri gwo okitegedde bulungi nnyo n'okanaaza ku mubiri gwo awo kijja kuba kiwedde omubiri gugenda kubeera nga muweweevu bulungi nnyo nga wenna omubiri obutuli buzibukuse bulungi nnyo bwe kityo bwe kindooza okalaba ketegeeze bulungi nnyo ojja kukasanga mu supermarket naddala ezo ennene bw'ojja okukasanga kayitibwa Blue King kalungi nnyo liquid soap liquid soap ako nkugambye ako koolaba kali just ekikopo kimu kya nusu 7.5 bwe kityo bwe kijjukira ng'ate kana akadomola akaffeffe kabamu ebikopo 10 just ka nusu 8 abalala bakatunda mutwalo naye kino kiri kikopo kimu kya nusu 7.5 bwe katyo bwe kabeera nga bw'okalaba bwe katyo bwe kabeera kanoonye oba oyagala okwetereeza engalo zo zibeere nga ziweweera abakyala mwagala nnyo okuweweeza engalo zammwe zibe nga zigonda bulungi nnyo ako kagenda kuyamba bulungi nnyo mu kuweweeza engalo ate katta n'obuwuka obubeera mu ngalo bulungi nnyo katta obuwuka bulungi nnyo katta obuwuka kaweweeza engalo kazibukula obutuli obuli ku lususu kalungi nnyo nkusaba okettanire okanoonye obeere ng'okakozesa kajja kuyamba ku nsonga ezo ez'olususu bulungi nnyo kaako ketegeeze bulungi nnyo kanoonye
kigenda kuba kirungi nnyo. Mbaagala nnyo mmwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kimbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mbaagala nnyo, mbeere bulungi, mweraba.